kusoka umba element y'omuntu nti no bamwondedde okuva ku banka kitegeeza ki is there a motive nti wadde bagala mubba ko sente a biggest question question eyokubiri nti wayinza bawo ki wayinza banga abadde we ekirala kubanga the way ababbi abagenda okubba omuntu how they operate nalala ku mbeera eyo nti nebakutuuseeko nebakusonga tinakuyita erinnya I really don't understand oba okitegeera kati kituwa ebibuuzo ebirala bimeka bingi nnyo baganda baffe abanoonyereza abali ku keesi eyo balina okubeera nga baddamu abannayuganda okusinziira ekirungi balina gwe bakutte singa basobola okuba nga bamuextractingamu information kijja ba kituyamba because is it nti nno mwabadde muli ku mulimu nga waliwo yabatumye were you sent for Chamagera and the wife or were you sent or you came in for akasente moving all over the place and they danced like night dancers them eating and more please them an organization of emphasis in chromosomes of the abundance in non-living things in also to conclusion they were crazy were also prostitutes because they could be like Ngabenda nyo all of their life was source of being lovers and non-living things to categorization of the exonome in biology of the non-living things. Those were the batrazi in brief words in not more than 105. Frank, what are the batrazi? Zani uchaka lukula tochikola. Tuwasesa. What are the batches? Now only now I do manu bawa mbali debubi. Kati gwengo musajja eyakola art, eyasoma art. Eno bajita, I take this to be comedy because when you listen to this guy, what the tonation ye, eri funny, he's comic. Mongeri jakola, ono bamuita comedy chi. Luli wangamba aliyo comedy, so kumenye debi kabia comedy. Waliwo slap trick. Slap trick ya ati oyo. Of course, his expression is a face yo. Owa Mr. Beanie. Mr. Beanie, si. Chapman, and Charlie Chaplin. Charlie Chaplin. Yes. Oya wata punta slap trick. Waliwo dark humor. Dark humor yoli wa tenge. And you even hear musicians arrogantly speaking without knowledge. Copyright is a fair. Ziriwa. Chicho yimbie chipia chipata yimba angako. Tiana yimbio ruimba ruange. It's fine. We must teach these people. And they come and say, every channel that plays it must pay me. Is it payable? Na yimbie kuravu. Eba jimba kukuvada. Na yimbie kudogo. Bali ogera kukuvada. Witchcraft. Baba deba jimba. What have you done? Where is the novelty in that? Sibwe chemubuza. Na yoli na jia omanyi. Faba imbi ba Uganda. Tusaba copyright. Osaba chichi omanyi. And you even hear musicians arrogantly speaking without knowledge. Copyright is a fair. So kila dala, it is so disappointing for a lawyer and an advocate like Muhammad Nsereko, honorable, whom I respect so much politically and other issues, to come out arrogantly Mumbereyo, but yet very ignorant. He was ignorant, but very arrogant. And he's a cancel. He was ignorant. And very arrogant. And very arrogant. I would excuse his arrogance. But not his ignorance. Because, and I'm told he was once an artist. Over it right. Yes, he was. Not every cancel go over. Sibuliro ya gola abantu abategeera kumateeka gakwata ku bintu ebirala. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ya zenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibu kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district.
Connect. Esimu 0753 319 mukaga M. Oba 0705 9 3. Tufuna ku WhatsApp plus 9 3 3 82 8 8 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu kuba ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel B in eno ngabuli jo every Tuesday to be the juggernaut wine Frank Balukeza Frank Andambi kuda final channel saja nkubo busuti ngabuli jo tunatera okumuyita honarebo Ndambi nakorwa lero sidweke sekeba Dreko busuti wete watu kawao tuja kuita honarebo Ndambi yes wale tugenza okutuko nakorwa lero nakulaye ko mu weekend ngo liye bigambo nga wetonda nengamba yii Franka bamukoze ekyo okutuuka okwetonda ku bintu bya zambaali nga bakole bubi tugenda kuba tuna ku nsonga ez'enjawulo tulina zambaali kwetondera simanyi nsonga ya kwetondeza kuba twali tukola show twali tukuba insight nga tulaga ki ekiyinza okuba remember that show yes wagikola ne Faruku naye nange wagikola kona ebigambo yabyogerera ebya Bobi Wine my president so ya saha Then tulina kya magero musajja watu yabadde akubiddwa amasasi gamba yabadde singa katize embuyaga era awe nategedde ndi Frank Andambi ate bulijjo mu analysis tulabika tumusira naye se basobola okubeera investigator he left no stone unturned yabadde wabuze ko katundu okuleta olukoba opime nakera bide katepumeja nga opime nga kanali kuba kati omusajja waabwe ino yani oli wa salt agamba wanowe nyini wanowe nabadde kati nakawulidde ngo kakola wanowe na uwe byabadde nge moto kekoleti era abantu ne bagamba omukama nagamba ekyo saki ulidde watotedde mbozi ku gospel live atandajira agendo nayo Frank Andambi nga yole somo kugu kati nida jeo ne top measure tumukurawo ninge ukiri yagamba olukama and konka abenga bonna ba investigative journalist abamaze eyo nga agasemo obujusi bonna naye it was a good show Frank awandaze enti atoi naye ekirala ekyenjawulo confidence levels zabadde waggulu nnyo nga buli kintu tukifuna so I was very proud of you okulaba ng'okola eyo show then nalabye wizo manizo somanizo no ebintu bimutabuseeko aine emmotoka gye yabadde avuga nga teri na DMC eri ndowooza yabadde emu oba kisimanyi kubanga teriko mira teriko ki ate nga bagamba alinga ali mu rehabu simanyi oba abirabyeko ebya wizomanizo then waliwo abaana de bacwezi babadde banzise de bacwezi bali ba comedian abakuba abacwezi abantu babali bubi bagamba abacwezi bantu bamanyi nnyo mu ggwanga lino babaita ba Sammy and Shawa bebatamanyi nti abacwezi bali bantu bamanyi nnyo mu ggwanga lino oba bamanyi kuba tumanyi kwa abacwezi abaliwo naye wowulira abacwezi bebavuunula betagamba okwo ku lubuto then tulinayo sipimika Shibona abadde akakkanyemu oluvannyuma lwa bato ngati unit ezikuba bulungi naye sipimika eno neyangamulo alabika yazzeeyo mu bato style tuwuliramu layini zakoonakoona mwaluddeko oluyimba olwo alina layini zaleeta nolabanga akuba supayisi birungo n'akuba ono mukyala kyeswa n'akuba sindi era walabye interview genafunye era kuba nkubira ku maloboozi awo tulabye wabula nyongera obajukiza tubatuusibwako so kubuze kubatulaba yes abali ku the final channel bakama bange munsasire bantu teka ntindigwa naye bwantu ntudde kisajja kikulu embwa kyetuula mu lumbe lwa wante era ntudde kisajja kikulu enjala kyetuula mu lubuto mukama wange okubeera nga mbala musaako nti nomwasuze mutya mwasiibye mutya because time difference mu nsi ez'enjawulo kati sawa zino mu asia batuli mu maaso japan china batuli mu maaso atinaffe tuli mu maaso aba ensi za america canada tubali ate mu maaso so mukama
watu katonda wakole ebintu bya ebintu byempola mpola naye regardless wona wona wotulabidde bannange tukubuzaako amanya bagaba njulide da Frank Ntambi Wayne Balkeza the youngest East African professor the juggernaut the renegade encyclopedia the man the myth little bagaba become a legend like my so one day alikuwa kanuta jabu jange mbalaba satembala galanga kasa sebo kanuta king chelm black panther zako chonatele nze answer emperor ndima samusa mutabona mfusa udini yo mfusa olwa bigambo wembi yanga nyanga lyo akamonde pa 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 obiria era wali de bigambo awabula Album Tower Enterprises Uganda Limited baku gamba ntino gwe batuka mbya real estate banafa obokwatagana nabo basangibwa nansana just opposite Hotel Ivory oja kubula banafe kube namba ze simu ezo oja kuba otuka ku Album Tower Enterprises Uganda Limited haji asini kiza musomi wa dua gwaline bizibu ebyenjawulo oboli nacho yagale oboli nacho yitaga mukubire ko musajja akatondo ya kusomera ku dua abasinga bagamba bikola era bamanye n'okunjo kyayo so genda yo waji Yasin Kizza abinga asobola okukolerako ate gwe yagala ogende Canada tugamba nti opportunity ekyaliwo African Canadian Foundation presents a global conference on substance abuse addiction suicide n'ebirala ebiringa ebyo afuba okulaba ng'omwezi guno tegukuyitako nga tonnahandinga ini bintu byo osobola okubeera nga mu Septemba olinye bati embalasi n'esimbula paka Canada nga bannafa abamu abagenze kweri mental health yegendo okubayo ndoza weekend yeno oba yabaddeyo yabadde nga satu meka irabika yawedde aba mental health simwe mwagendedde makomo nakoyagenze yagendedde mweyo maka era kana yagendedde yagenze kusoma akome watu bulire bichi mako yagenze kusoma akome watu bulire mental health ekoletya Afrika Ntambi yes sir bane ngaye mulaba nnyumye wenti bane mukama wange kasoke nkusasire Franka sinza kuleka Ha, sebo badonsa zensawo. Njo babadde bakusema omuntu. Uwa. Crystal Palace. Ibyo bivye kunze ndi wa Villa. Ba kokubiye. Ntu ya mwebya bangereza nabitadde. Wabitadde. Nkoma wako sande ngate mani ye kubasa. Wabireke dase no. Bikwasa ase ne jabi mala. Kati awubuza kuba kula. Bikira mani site ja kumpa mko kusu. Era tuyambo ji wagire tujise bubi. Esambe nga mani yu. Okay. Basi mbade gamba banne kuno kunyuma kuno kwe mulaba. Cinematographer. Okirabi kino ekyambalo. Kiva ewa Educator and Fashions and Designs. Banne mwana muto atunga yompasinga kubira nga batunga mu kibuga Kampala ebitundu ebiriranye obuno obwambalo. Nchusa ko buchusa. Mbigula uwe. Webiti ate beye ebera poa nyo akutungira mu styles nga zino ne style ino ina najo solo kubira nga oyagala sibami fe twali twava ku ngoyeze kyalani ngira tugambe ngoyeze oluwande na yese omwana ona akwagaza oluwande oluwande atungira ddala Educator asan Educator fashion and designs mukuru sigenda kola sheja ngatona mpa yo suti nange abantu balabe bwe nabera mu bahona le Educator omwami no munonyeko inabangenda kujikuwa omukime nda kukubira simu nga shewedde omukolere kyambalo bwe kiti abirenga nyumanga nze wembera nyuma na mwena mwena bane abatula bangu yagala ebyambalo bakutungira abana family oli mwami mukuru oli mukyala muli ba malwaliro muli ba kimuli ba masomero omwana ono musoro kubiranga mu orders asangibwa ku Atlanta building opposite ku Theater Complex ku namba y'simu 0708 309 83 ye Educator and Fashions and Design kabaka wokutunga mu Kampala n'ebitundu ebirinanyeewo navude ku Educator inabaganda bange bano aba kwagalana adventure safaris banono bayina kye bayise Dubai summer trip Ziza, madde manyi banaku kwagalana. Nga baganga kwagalana sikumanyi. Yes, bayina kibayise Dubai summer. Abayizani, baddemu. Kwagalana adventure safaris. Nga bakutekedde Dubai summer trip. Egenda okubeerawo nga 1 July paka nga 8 July. Kibakitegeeza wuli ya Dubai summer trip. Kuba kugenda Dubai okulambula ebifo ebinyuma. Ebiyitirivu ebisukka 20 ku bukadde 5 n'ekitundu bwokka ku ssente zino nga kwe kuli entambulayo eya ticket kwe kuli visa kwe kuli accommodation ebyokusula kwe kuli ebyokulya ng'olya emirundi 3 olunaku kwe kuli transportation mu bifo ebagenda okuba nga bakulambuza kwe kuli entrance fee mu bifo ebagenda okuba nga bakulambuza kwe kuli ne airport drops awo wonna nga bakugamba nti beera nga obatuukirira
jiba sangi wa ku MM Plaza ku floor esemba yo oba obakubide ku namba y'simu 070M 921193 era noba tuyagala genda Dubai sawa zino nga yagala okubanga ogenda bakuteekera teekera kebere Zanzibar kebere Nairobi kachibere kifo kyonna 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 kyagala okubera nga omuliramu wano mu gwange lya Uganda n'ebweru w'eggwanga abakwagala na adventure safaris bakutuusayo bulungi abasembereyo ddala bebaganda banga ba munno wachi bano bakugamba nti sawa zino abaana bali mu luwummula abaana bafe okubeera nga baleereeta ku kyalo beera nga obabeeza ewaka baba bamaze okuba nga bakola emirimu ngaobaterako munno wachi ku screen okwo munno wachi ogifuna nga oyise ku application zaffe kweziri ku simu gwa iPhone osobola okuba ngaogifuna oba iOS oba ogifuna ne Android obeera ogifuna gwa TV Android TV ezisinga application yaffe kweri abatalina application yeyo kuba TV zanjawulo osobola okubeera ng'okasitinga bukasitin zeno ku simu ekifaananyi n'obeera ng'okikasuka ku screen wali n'obeera ng'abaana balaba ssente zibeera ntono nnyo gibeera emitwalo esatu egya Uganda buli mwezi oba okozeemu ku mathematics omutono ziba nusu lukumi omwezi amina olunaku mu bavijjeza abayitirive ennyo firimu ya Dune ekitundu ekyokubiri kyafulumye mu bavijjeza abasingira ddala vijje junior yakifulumizza firimu zendala kweziri mpitirivu mu bavijjezi bonna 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 vijje baliobera nga wuliddeko ne bannaffe abo abamu no watch okumanya ebisingawo ku munno watch genda ku mitimbagano oba X oba Twitter oba Facebook oba TikTok oba Instagram teekamu munno watch page zaffe zijja kubeera nga zijja enamba z'essimu eza customer care kweziri ne message gyosobola okubanga okusinikira direct sobola okubeera nga tukuddiramu awo wennyini nyini yes sir. Okay. Tutandikire wa katutandikire mu kwetonda kwali kwetonda kwali kola ki kumenyawo bigambo kukola ki bantu za mbigambo ebintu bya zambali wati watula mu bigambo nakulabanga watyamu satyamu jagana satyamu kubawe nalabanga bagamba kusubinga biki biki nenda anga jagana ati tachali jagana ati sokera ddala ebya ddala guno mulimu gotukola zanero guli challenging nnyo nti abantu bangi abatulaba ate bantu bangi nnyo abatuteeka mu trust bagamba zanero ke yayogedde ekyo kanti twali tofuna nga abantu abakubira essimu nga basibye ssente amazanero tubuulire amazanero baizo ga amazanero Redi gundi wizo amma erinyo lye yali kula wa miezi emeka noga banna zingenda chidda mu chitya chidda omugeza ne mubozi eche bozo weche babu yakubira oluyi musimu babu zeli buzonge ebyo kiba kitegeza nti batuteeka mu trust yeah kati mu kututeeka mu trust naffe tuyine katala ly'okunoonya information naddala ebikola amawulire mu kunoonya ebikola amawulire ebiseera ebisinga tosobola kikola bw'omu ng'omuntu tuyina sources zaffe tuyina abantu ng'obeerawo mu inbox omuntu nakusindikira information bukyoba olina okukola tu verify sometimes oba kitegeera mulimu n'abantu abala kusindikira information nga you don't need any verification nga ye omwesize nga naffe omuntu watwesiga nga alaba kati that's what happened to me nti omuntu yansanga gye yansanga ng'atakola ku NBS TV n'ambuulira ebintu ng'ebyo ebyo byo beba byobayogera ebyo si byenda ddeko nnyo essira essira lyabadde wali mu explanation ya zambali we yabuuka mu bbanga n'agamba Kyagulanyi is my president n'enduulu ezaali zikubibwa abantu abantu abo gwe mu kusoma kwo w'osoma environment mwe yakikolera audience reaction buli kimu ky'ogamba abantu abo zambali kyayagala otugamba bakuba enduulu nga bategeeza mbu agambye Bobi Wine is my president of Noop gw'oba okiraba kuba yabadde agamba ye talina musango nga munnamawulire naye ndowooza ne munnamawulire asobola oba n'omusango singa afuulinga abantu kuba kati okusinziira bye weetonze ne be yannyonnyodde nabadde mbiraba nga ndaba zambaali yabadde nga eyafuulinga abantu to take advantage of them oba nga kyeyayogera kyeyali ategeeza abantu reaction yeno okujja naye n'abeera konadi bamanye abantu nga bonna bali employed basobola okugamba genda omenyewo ebintu bino bimenyewo respectfully kati nga munnamawulire omukukutivu omugezi najja n'akoyininga ebigambo n'abikyusakyusa nze bwe nakalabyenga gwe wewalaba eyo audience sigamba nti oddemu oyogera byewayogera biri wabyetonze but we are looking at this video on stage yes. Did the audience react because Zambali said Kyagulanyi is his party president in Noop? And who knew that Zambali subscribes to Noop?
Oha, webale nyo kubuza. Sokila dala, elaka tono nyonti, nechinjogeza bina yugila bina etonze. Chivira dala kugambo zambali vya yugila kushua King Saha. Kusiteji, yes. Nange jienjoge lako. Tukula show, tugamba chechi nzo kudila zambali. Sawa zino position, jali munga presenter wa show ya politics. Achaliza kaba ntuwa baina subscription mpati zenja ulo. Nituda isekitinga. Kili ngo kugena mchisawe. Yes. Ase no versus man you. Ogendo labanga. Omuntu azze mu kisaawe ayamba do mujozi refari nga munda muni mu mujozi gwa waiti ogwa maniyu obakalenga ali mu gwa Man City mwene mbera tutegerera wonti penalty zake no kuwa maniyu tezikirizika so zamari okubera anti show jakola it is a political show statement je yakola audience reaction people will comment here audience reaction je nasoma abantu ogamba Kyagulanyi is my president babira anga gamwento declare alizetu wa muwakalo era waangula that is what I read but even if anyonyode chino che anyonyode na achichusa chusa refari takirizi kwa kwambala mujozi wadanizo okuba ne cha wagira kati nga shoyi kyacha sobola kwambala mujozi ne wandi yamba de gwa dipi kati he was caught between a rock and a hard place Omukuba kozi ba NBS omulaga waita Simon Kagwanjala adiklari nze mirundi mingi nti mwagizi wa DP era abaddenga jaye simbawo unfortunately tenakubeeranga akola ki abeera successful mu ekyo naye the way he conducts his shows regardless of his affiliation to DP teri muntu amukuba mu bituli ku mulimu gwakola era agukoledde ebbanga lya myaka 15 because there is no pressure coming from DP maybe had DP been a vibrant party osobola okubeera omuwagizi wa timu kyeno Lutoni Town n'osangayo wa Man ya kuvuma oba owaase n'oba wa Man City oba wa Chelsea oli wa Lutoni Town DP is Lutoni Town yes so chemba de mbetere ekyo genda maso ro mushara yes chemba de mbetere ekyo ntino osobola okusubscribinga wo subscribinga osikala ng'okola omulimu engeri gy'okukolamu yenkulu so si kyowagira obokitegeera engeri gy'okikolamu ebeera enkulu because fena abali wano there is somewhere we belong yes. Whether twogedde mu bantu ne bakitegeera publicly oba nedda oba abantu ne bakutegeera ne bagamba okusinziira ku bikolwa olowooza ku pano gye tulabeeza eza politics be batuuzaako tebamanyi bahosi be bawagira bituufu bamanyi baba bamanyi bamanyi because they talk off camera definitely baba bamanyi kibazo muganda wange akola shochi gasimba gani bannamawulire n'olutindo tumanyi jagwa n'esho engeri gyagikolamu yenkulu era ebbanga lyemugoberedde olabanga tosobola mukubamuki bituli naye kukyazambali blasio mukasa nze ng'omuntu sirina buzibu ku declaration ye gyeyadiklaringaera najja nenkugamba it is very okay. And I cited so many examples of people who have declared their positions. It should be okay in the normal world of politics. Kan kankubuze mukaruka Trump wakagobeya ne Hillary Clinton. That is the normal politics. Na ngeto ogera ku yes. Walabanga media houses ze yaudemu. CNN, Fox, CNN. Banyoga tulibe. Yes, which is okay. The politics agenza kolachi. Agenza achuka we have to embrace the new normal. Era gundi chakola chiba chitufu. Zambali blasio mukasa. He's right 100%. Yes, I mean I'm right. Obuzibu obuliwo gyakolera. Ayinza okuba obuzibu si gyakolera. Anti kino kyange. Obuzibu obuliwo gyakolera. Gyakolera boba nanyini. Tunula mu kamera. Akantunulire. Nandi katibali abatola jagamba. Sebo Frank atuvudde kanyonyola zanero. Gyakolera. Akalu akawedda kabiri abiri mugumu. Ebigambo ebyavaayo mu bijjukira. Kiba kitegeeza nti yabera mutufu naye gyakolera are they comfortable with the situation yes with the statement zayogedde era ye gyakolera okusinzira ku ndagaano etali mpandiike bakolera ani simanyi ne kino ekigambo bakisobola okukola tonzize bakolera ani bakamabe bakolera ani bakolera abantu era bakolera abantu balola byekezi kegalira batimbi atize munnaye nze nkuwa ekyangu producer naye ampadde nze nkuwa ekyangu abadde ogobeera TVA nga ngabaza nyama ulire gaabwe school gundi zaabwe ezo nga bali ku NUP zibadde nga zisomaki okitegeera zikola ebikwata ebitakwatagana kisookera ddala ekyokubiri bo bakolera Tasha owa indika atasigombozi abakolera Tasha kisazemu ekyokubiri yembeera gye tulimu eyo gye twasanga mu butambali katulaba nekirala nti
emere ya zambali waliwo banafa abali mulimo guno gwa maulire nga yabatuuka ko ne bayisibwa bubi so osobola okwewola ekigambo president nti wolaba Flavia Namulindwa olaba Fifi the Queen olaba abantu abagenze politiko mu media houses za Uganda as mainstream things have turned out bad for them ochogedde bulala gamba abagoyinze politiko Ninga je bakolera the enterprise or the entity ina I'm twisting emikono jabwe kubanga so for example that I can give you examples of other media personalities abadi clearly inside your position ne basigalayo bulungi nyo mu mainstream yes teriyo teriyo je bali mainstream ndeza chikiriza na ye kale yoyo na atukiriza kiwayogera tewachogera mutima mubi kiwayogera nze Lwaki njagala tukimalize na mangu. Twakyogera tubesize ku mbeera bali gye bayisemu ku reaction audience gye yali efuna yobwe yakifuna kati era abakuba nnyonnyola nti banaeze munda bano ku stage. Ndi wanupu era president wange wanajja ngenda muyita president yandikyogedde kati oba alowooza nti ki yandikyogedde ne baddamu ne bakuba enduulu. Reaction de andi wadde yemo but anyway that aside tondese kunnyonyola nsonga ne lero lwati wetonze kale jonyo asi kwetonda chemba de kugamba situation ya zambali nze ingredients nyagala kujirayo tijakolera kanola bangadde ile monitor eyo oba NTV tijide ile monitor ajitandika wafura ogutu yomu kwa founding members wa FDC ne reform agenda emalefuke FDC later so jemba de kugamba mno ja kusanga ya abamaulire abam nga the political affiliate somewhere and they are okay with them watch tegera but obuzibwa uliwo bali bonnyonyodde bali abasatu aba ku 5th street industrial area nyono mu je bakolera we wabo obuzibwa ba bosses anya am twist anya bakola am twist singati wabadde bakola am twist wali badde obuzibu Akali musajja watu bino binono nagenda okubyogera nabyogera agenda okutuuka enkeera eri. Nga yamugamba soko jeko mukulu akuyita mu office yambuka. What did you say? Why did you say that? Don't you know manyo okutuleetera mwana wange. So kadifenga abatemateme ensonga twatema. Wayangu wa mama. And it is okay mu mawulire to be speculative. Ti action yono omuntu mu maaso eyinza kulidinga ki. I speculated it is okay. Mu mawulire we speculate. Watch tegira. That aside, okwetonda kayenga kuliyao. Kwa mbadde nkujje yo mangwe ngere je wetonze nga sagala biku dizam. Okwetonda siku ina ko buzibu kubanga a wrong is oba okoze information ingamfu. Ojetondera. Nenze na gamba anti sosi yange ya misleading atenge ekula ne zamba. That is very unfortunate and it says much more about the station itself. Watch tegira. Yeah, I cited so many examples of that same station okutuwa nga mawulire amafu 24/7. Tuba tuwadde mawulire amafu mangi. Nife twavaayo ku ntugambo wayo. Kale tuveeyo tutandike show ya leero. Seruka mama yuti. Tayagala wakame kulirie. Owaayo. Sebo. Simanyi wachi we sibye kantu ako na ye. Kajuisi. Kajuisi. Owaayo. Kajuisi zoko kaleke. Ndi bulala. Kwagala otunnyonnyole. Kyamagero ebintu bya kyamagero Uncle Chams nakulabye nga obiri wakati nga obitudde wakati bwoti ne ngamba Franka leero nga yolesezza obukugu bulijjo batufera bufezi kikye wazudde bipyaki bye wazudde maybe byotanaba kutugamba oba bye wazudde awo nga tebyasobodde kuyitawo mu mbeera gwe wasomye otya embeera because okola story oddayo n'ogyefumiitirizaako what really happened oba what do you think might have happened. Yes. Kuba batu gambye omusajja adda kubiddwa masasi. Yes. Ekisookera ddala abantu bamanyidde nnyo okubeera nga nkyazibwa n'okyaza ne ntemateme ensonga. Era kikyadde kigenda oba lunakulajjo. Nga bulijjo wokola. Nga bulijjo nti Andrew Kyamagero amala okukola tweet eyo fenafena yatushookinga. Bakwano be mugoberera ng'omuntu twemanyi. Nagezaako okureachinga out. He couldn't and it is understandable because yali mu shock already. Kakati ningamba story eno ntambi ngenda jita wakubanga na ino jikola kumande ne Faruku ningamba I'm interested na ye very sensitive ngenda okusoma mu bigambo ebyawandikiddwa Kyamagero nga ndaya mulimu missing dots nyingi nga tegatta nnyo
nga tekuwa the whole context. Ningamba naye singa ngenda kuba bituli mu statement za muganda wange njaba mukoze disservice. Kubanga ebyaddala simanchi abaddewo. Singa nvayo buvine ngamba nti eno stanti laba kino wayogedde kino ate wali amisinze kiri mba siyambye situation. Nganze. Ningamba kankole kiri unusual. Ngende ku ground. Nenonyerereza amazima nga nze. Nofuka investigator. For the first time. Nina bedali nnyonyoye ne bagamba nti guno gwe tulimu ogw'amawulire. Abantu olina bakasukira elements of surprise. Ntabika kumanyidde wano leo n'okola kino ne beewuunya. Oba okitegeera. So ne ngamba leero kambeere Fred Drake Sekeba. Vumbula. Ngamba kati kanvumbule. Nesanga muganda wange oyo ani Faruku. Faruku nannone waka. Mugamba Faruku saawa zaddenga ssatu macya. Mga Faruku manye kyabadde kituuse ku muganda waffe konze mukoye muganda waffe nkyamagero. Ngamba nabirebe ne saabitegedde bulungi. Nengeza ko bimubulira nenga tetubitegeera ffenna. Nebe batabula. Nga te bitutabudde. Tweti. Tugamba kati tugenda kunyonyola tutya abantu bino ebintu ebiki. Ebitanda bakutegeereka webityo. Ngamba Faruku omanyi. Faruku nnaku olwaleero. Katugende kuki ku crime scene wenyini waba denje geno. Twezuulira amazima tuvumbulire ddala amazima okusinziira ku bantu ababaddewo. Era emmotoka tutya kushootingira anyway sijja kugeja tushootingira. Tuba tuli kumpi kutuuka we tushootingira. Nitugamba tuddeyo emabega. Tugamba ne tugivuga paka we twatuse mu kikulu zone. Kikaaya parish twogera ku kisaasi. Tutandika omulimu gwaffe kubuuza kutandika kwa asika chapati. Nga wenvaamu wembuuza embeera bwesi ne bweti ne bwetwagitegedde ku lunaku olwajjo. Nja gendako maaso ko wali tulina bye twawulidde ne tweyongerayo ne tubuuza abastage ya boda we yabadde esooka ne batugamba mumanyi mweyongereko kugamba nga tugera tukola ki tukola omulimu tukola omulimu tukola omulimu paka mukama we yatuyambye ne tutuuka ku baaki kuba okuba obuyinza aba LC 1 etwala ekitundu ekyo ne tweyanjula bulungi nnyo. Nebatuvuluvira ku ntono ne tubabuuza munakkiriza okutuyamba okulabikirako mu kamera ebintu bino mu byenenga mwe ababyeyogerera. Kugamba kiberenga kitujjako omugugu nti someone asobola okukubuulira nga oyambuulidde naye bakuba nga nze yayogedde story eyo nga nti natuuse eri ne baŋŋamba bwe nti era abantu siimu bali baddemu akakunkuna. Laba abantu amasasi gavugira ddala ne bagawakanya ate kati gano tegavuze. Kati nange ne ŋŋamba muli abantu bayinza okumpakanya. Negayirira chairman ne mugamba nkwegayiridde leka nkukoleko interview otubuulire we byatandikidde ne gye byaggweredde nakkiriza n'atubuulira embeera nga gye yatuuza eki gye yatubuulidde teyakomye okwo n'atugamba kamba twale ne ku crime scene wekyabeereddewo. Crime scene eri meters nga 4 okuva ku offices za chairman oyo wetwatuukidde batutuusaawo era nga olabira ddala era nga mu vidiyo wemulaba olabira ddala nti wabaddewo ensi 5 mwagirabye endowooza emmotoka engeri gye yagizisayidize ne wabadde omwala okitegeera ne batulagawo bulungi ne batunnyonnyola buli kimu nga yo mwakiwulidde nze input yange teyabadde yakuanalyzinga nnyo yabadde yakubeera nti n'omuntu ono ayogera gw'omuntu ali eyo owulire kati oba owulidde then mba nsobola okukomaa okusinziira ku ex ya kyamagero mwagenze to find out the truth ku ground bwe kyabadde kye kyabaddewo kakati oluvannyuma nkole show y'olwokubiri nga nsobola otematema simbula tematema wakubuza kyombuza kyenkuddamu kyenkubuza kyoddamu yesebo kumbeera nga naye video wagirabye ne video nagirabye mwinza oba mulimu ebibuuzo bingi ekisooka emmotoka eno eyagudde mwala like njagala okunyinyonyola kuba okusinziira ku mbozi gye nabadde mpulira omukulu ono yavudde mu banka banka ki era waaki bamugobye okutuuka eyo yonna munda yatuuseeyo atya kakati banka mbadde saagala kubeera nga ngiteeka mu bino brandi yayo naye kitundu naye ebadde olugogo olugogo wano bypass awo waliwo banks nyingi eziri ku forest banka nga ssatu emu ku zooku yabadde akola ki yabadde ava mu kusimbula emmotoka n'agisimbula naye ndowooza realizinga because kizibu nnyo okutegeera nti bagobeera mu dakiika ezisooka 10 oba okitegeera
Na ugendo kuyalizinga, buli waweto muntu waweta, buli waweto muntu waweta, buli waweto muntu waweta. Ndo uzatati kwa kwela suspicious ngoo muntu. Na agamba chino, nga chikozechi, nga chisuse. Kakati na ajivuga, na ajivuga, na ajivuga. Na agenda, eyo jituwa badde. Kwa chikubo cha taka, chikonektinga kuseba, kuseba galewa wazika, umanyi wao. Mwanine wewa tiyo, paka mweyo zone, jituwa badde mweya chikuru zone. Kati kusenzili ya nga ibanyonyo de. Naberanga a suspecting ze najivamu bali ne bava mutoka jibavudde mu ababiri ni bagenda ni bajja yo pistol ni baje muteeka ko ndoza ekyebuzibwa omuntu wabanga a suspecting ze twali waba mugoberera pozinga ya suspecting za mazo kutuke no because no waliyo more residential yes subira omuntu ali informed ku level ye ndi if I suspect something I don't drive to go home. I drive to go to a police station. Parking ku police. Oba ku kifo ekiri public wali security. Uwachi ogenda mu corridor yo. Kakati. Nokubera ntino jabira sikimanyi kimabera side ze. Babade bagamba mutuze wabwe. Okusinzira ku video. Omukuru mu chala wa chamagero. Linda. Eche kitundu bazadde beko bazalibwa. Oh okay. So abera muka abera abera muwala wawe onabera muko obochitegira kati ku kugamba mbu no jakola chi ti mutuze wa mutuze wa fe era ajanga yo nabiranga kola chi ngabalambula ndoza bamumanyi mbere eyo kwanza chamabero jabera walala we manyi kali chibala sobala gamma tine yo jakola chi jabera era nabantu bataddewo nyo comment yao eh buljo chamagero we nawe no bere no bichi you understand but ejo chirala na ye ndoza the program they had. No mchala yabadi yakuja kula yakuba yakulidinga kuba kadde yes tubala bantu najivuga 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 najia ninga bachasikala bakola chi bamuondera paka ndoza uyagwinze mu panic mode mloka najiyimiriza najiyimiriza bali nabone ko kujjane bava mu motoka baba demba meka basatu omunga avuga ndoza balanga bali mabega ni bavayo kwe kumu approachinga okusinzira kuyanyumiziddwa okirala niba musongamu ngaba manyina amanyage that was also shocking ngaba manyina amanyage gombi omuntu nga manyina amanyago gombi kya mirundi ebiri ekisooka abera mutume nga gwatumye bwa mutume kwa manyi tino esematiko poza nyo dalagwan shaban tugende neri obombi esematiko sinza butate kako shaban tugende mas kakati sema tiko shabani yabira wakumanyi kitegeezo omuntu oyo asobola kubeeranga mutume naye kyenjawulo ku kyamagero ze public figure kuseme emikisa mingi nnyo okubeeranga public figure amanyagero obeera okola ki obaogamanyi tekyewuunyisa nnyo olikuyita Andrew Kyamagero ng'oledde ogakozesa kiringa oli okujala ngamba Frank Ntambi neewuunya nti yampisa amanyagero gombi okay. Abamanyi ndi public figure okitegeera kyola kisagala kyesibako nnyo nti bakyadde bamuyisa amanyagero gombi zi public figure oba mutume n'ekyokusatu bya mirundi ebiri saawa zino ate betwogera wano we are trying to analyze just yeah to yes, to analyzing sagala baga police egambe musango makoze mutyale dedede tugeza yo ku analyzing atukibalikira awo soka umba element yo muntu ntino bamuonde dokuva ku banka kitegeza chi is there a motive tiwade bagala mu bako sente eh a biggest question question yeyo kubiri nti wanyiza bawo chi wanyizo banga abadde we chirala kubanga the way ababbi abagenda okubba omuntu how they operate nalala ku mbeera eyo ntino bakutuuseeko ate bakusonga ate bakuyita erinnya I really don't understand oba okitegeera kati kituwa ebibuuzo ebirala bimeka bingi nnyo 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 baganda baffe abanoonyereza abali ku keesi eyo balina okubeera nga baddamu abannayuganda okusinziira ekirungi balina gwe bakutte singa basobola okuba nga bamutractingamu information kijja ba kituyamba because is it inti nno mwabadde muli ku mulimu mwabaluwe yabatumye were you sent for Kyamagero and the wife or were you sent or you came in for akasente kubawa gamba badde ava ku banka obwongo buddukirawo mangu nti babadde baagala kasente bambe kya banka nalanga womanyi banks zaffe nti
nobubbi nti ababbi obalaba ababbi badala they mastermind mastermind ekintu ekiteeketeeke olinga kiteeketeeke the bank ababbi naddala abateeketeeke never underestimate them nti ababbi ye muntu asobola okubeera nga asobola okuinvestinga obukadde 10 mu mulimu naye ngaabala bbiliyoni abateeketeeke oli n'amanya n'agamba ha ntambi abankingira wanti ku abusa atera ku bankinga ddi lwa kubiri mande na biki biki tisaawe ameka wabavudde ku shoya zanirwa naye abeera nga basobola okukubalira emyezi nga mukaaga naye nga bakimanyira olunaku lwe bagenda okukugira we bati ogenda bojjayo obukadde nga bisatu babukube naye nga they have invested in time and other resources. So Some even come and become clients of the bank. So that we have an access of paying it as zize kukebera kwa account yange. Mwana balance yangu yansiga zako, nze kuteka ujimtoli yangu jine ebiri. Ababi bachisobori that dala. Ateda basobola okubeera mu team nti ayingida so ayamba de bwati ne bwati kati afulumye motoka yeye no olinga wakuba olinga wajirira banne kati ndaba sende ze bamuwadde wano nga nyingi nyali muzipakira kati tutagetinga ono ate of late simanyi oba sende chi oba zikadiye tebachayo cha sende bimotoka bimotoka bye sende si chabira bya green ebyo byo cha se ogena no jayo obukadde kangambe butano oba busatu ne babo kuwa noloza bakuwadde hotel off like esente ze Uganda nazo zisusu okuzimba zira ikazi kadi yes na ye finance ichi tunule mu yes nze zaneru nze au nyagala ndekerewo abanonyereza au area ya nyagala njibalikire kama wanaba yambi kwa kati sawa zino kigenda kuteka nyo police ya fene nabo byokwenda kuninge ya manyi nti wabadde osomene unresolved cases nenga missing piece ya suspect ataliwo leka kati ono uno wali mwina mechanism chi egenda okubera nga extracting am kigenda okubera nga cheyambisibwa okumanya one motive yabadde chi two ani yabasindise yoba amade mukolera ku lwamwe biki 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 ebyo kati akakakuniza ko okujuliriza katukalekere baganda baffe I have trust in them sometimes they disappoint but this time I have trust in them let us wait let us see whatever they will come up with and we hope it will make some sense. Ntisobola kubera nga because olaba abantu bano bitu serving katubere fi wano. You can come and analyze an issue. What kugamba tukulabe issues nyingi nyo for example. Was it mukalulu kabiri abiri mugu mga tukavuddemu? Mtwalengera yali drone makaga Robert Chagwe Center His Excellency. Omwogezi wa police na gamba ntiyade ki? Akamunyenye. Kati nga nzija kushoneza nerunga nange nga matikade kamunyenye. Tusobola okuwate olina ebitangaza Frank. Kati ye kugamba. Polisi egenda okugamba nti yabadde munyenye. Eba yafunye bakiyita bakya binoculars zino ez'amagye. Waliwo. Ezirabira ddala ezaawula emunyenye. Olisobola obeera awo ng'emunyenye ebadde egenda kugwa. Zaneru. Kyensaba ab'ebyokwerinda. Let them not take Ugandans for a ride. Ugandans bategeera bulungi nnyo. Kyobola abantu omuntu osobola okujjira onoga munange amasasi nagawonye ne bayita drills ne bagiragira awo ne bakubuuza ate wasse wansi alina oli omwoyo gwa Mukama nga tebikola ki ne babuuza omusisi wa chapati n'agamba osiikira bano sinakyenawulidde olinaava eri mayiro bbiri n'agamba subalu zine zitulika zinawulidde kwegamba baaba kugu bamanyi we bajja okufuna obujulizi obwo naye mukweyongerayo abanayuganda are they getting fed up of their becoming more brave bwe tulaba ku incident ya Rwomwa nti ababooda abo baalemerako ne bafuna suspect kisimanye bya Roma ebyatuka. Tinkubuuza nanti kigamba. Tubuuza nze nze ndi wa polisi. Nze kubeera nawe omunaye. Nze banga oli mbega. Nenda. Nenga. Ala tali wa bara. Kati tulaba owa Roma nga abantu the public taking effort. Nyamukwata. Nekwata. Tulaba mu incident yene ya Kyamagero. The public erefuka vigilant etaasa. Kitegeeza ki? Gwe nga oba osoma kuba lulinga ebintu ebyo okasitowulira nti waliwo emmundu kuba kutandika misinde nga n'obuyambi tosobola kukola ki kubufuna but of late I think public egenda efuuka vigilant ate nenebaza n'ekirala nti simanyi oba ba bukiiko people have learnt obutamalaawo obujulizi mu biseera biri ebyedda abo bandibadde bayokyeddwa but nawo bagamba katuuyambe poliisi ofuna obujulizi tetulimba kirala kati
Zaneru, kuvada abantu tubera vigilant nyo ku bintu. I can cite for you so many examples ezemabega besides these two. Abantu nga be video ni bakwata ababi. Singola kubabi bente bechibichi. There are so many examples zingaba kutaba ababi. Tabente tebaba na mundu. Tugamba buno bwe mundu. Muli muna bayine mundu. Ababi bente. Mubera muna abalina. Obo chitegira. Ne abantu ne bagamba bananga enough is enough. Ne bagaka tuye kulemu muli mu batubide banga ku kyalo kyaffe. Nibakwata ababi ngabashi baba lindizi demezi nge bidi obesatu nibabira ngabakwata so vigilance mbantu badengawo na ye how organized you are to execute it sometimes we were obuzibu na ye olaba ebitundu ebigatta abantu nga baina mukone ku bufuzi bwa council bakubane ku meeting bateranya okubera ne unity amongst them ntembere yo ebereze batero kwatira amkubola bas incident ya chikuru zone nze nabadeyo ground Biye bitundu byolabanga byaukana muko ko fina jo tubere ekyanja mu apartment ndi bisinga bankwati ya kugeti yange buli muntu avuga mpita ko bisaba byo maba mu chikomerachi agena mu chikomerachi kakati olumu ne geographical location ye chifu ebatalinga nnyo abantu bagenda kwekola mbatu omulimo kubera anti no bazingiza embera ebere tuseewo for that incident that is self explanatory kwa yabadde ona misana ogambye geographical location ematalinga abantu abalowoza anti tutegeera nnyo tuli nebikomera tusula mu apartment ate tetwefa akowadde osobola okusula ku apartment nga ziriko kangambe nga 12 nga you don't know the person who sleeps next to your door kitufu ngira tomufaako nebwafira mu nyumba police ate yeji okuje kugamba after like a week chobala nabade mbuza chairman mbuza nti enkola ya mayumba 10 kwa mayumba 10 ya vadda that is one of the systems is that inawe takola tesobola kola mbitundu bya fechanja simanyi najira chiwatule okubira bebe kulu simu ave mu nyumba ja kuyambe nti mayumba 10 ye 10 kale kisoboka baba kugizedda nebi nebitundu webitu manyi mama nacho mayogenda bali newe ola kuduka bichibichi ekole yozobera zikola chizibera zisoboka okiraba nele chintu cha mob justice ya nacho ichayambe for situation ya jo chamanira kubulira na gamba nze yagezeza ko kukakanya nembalimbalimba nembagamba motoke yo nanyini wayo bamujimubye ko bubite umusaje ontemutta okitegera waino kubira that someone abantu gwebawa HTV ekyo twabayogedde maybe basobola kwiranga bamuuliriza so it speaks high volumes of that chairman mu bantu bente basobola kumuuliriza awalala tibasobola bagamba nawo olereza omubbi obo kitegeera abantu badala banyivu zanero banyivu nnyo abantu abakozeeko ebintu biyitirivu nnyo obo kitegeera so bakuwa iranga n'ekyokusaba kisembera ddala bakyantu bakola mob justice kisiwagira mob justice ne mob justice ebisinze kubanga bagireetera abantu okutwalira amateeka mu ngalo kwe kubeera mbu nno omulundi we tuweera nga tuwaddeyo suspect eri police tugenda obaya waisewo ekisatu ng'akoze ki ateereddwa tagenze mu due process tagenzeeko wadde mu kooti tagenzeeko wadde ddi akomyewo era atubbye oba delayed justice wakati wano tukubuuziza ekyalwomwa eggulire tulinga lye twavaako bakyakola mulimu Watch again. They delayed justice sometimes people perceive it to be injustice. Baba likabulesi. If you're not charged, you're not in bed. You're not covered. You're faced. You're not sorry. You're not going to be bilanji. Nenga mu kwatombe amtola kabao twaita pakaitanga kabao nenga bayite nakusatunga komyo bilali mu kubabba nogwo okusatu nogwo okuna kati chogambo gwo kutana abantu bayinzoleko omuntu bwatu obochitegira nti osobola okubanga obanenya naye kiraga nti waliwo ebituli by'amaanyi ebiri mu justice system ebiri mu legal system ebiri ne mu security ebibeezaawo abantu bano nga basigala bali motivated okusigala nga bakola ebikolwa byebimu ebibi yes naye nze issue ya kyamagero njagala njabire mu angu eyaffe abakola amawulire era mbale nenda kubuuza kyamagero of late tabadde nnyo very vocal vocal does not mean to speak naye n'okuwandiika kwe Nako zina abadde talumba nnyo. Oyinza oba badde omugoberera kitono muganda wange. Oyinza oba badde omugoberera kitono. Ku ekisa alumba. Anti kati olaba ennumba zaawukana. The delivery and methods. Okulumba kubeera but the delivery then the method gy'okozeseza yeyawukana. Waliwo omuntu asobola okulumba omuntu nga tamuvumye nako. Kati yenze. Waliwo omuntu ng'ali critical nnyo. Ajabeera critical abuuze. Sente zali zino zimbeddwa lyo zino zaalagawa. People like Semuju. Yee, World Bank yatuwa bibu. Akubuza ebibuzo n'ogamba akuvumye. Naye nga akubuziza bubuzo. Nange nze nesanze muguno mulimu gwenkola. People perceive me as someone anafuya alumba abantu abavuma naye nga sivuma.
I be very critical on Embuza, said as the Baba Dok of Ministry Agund is just being as Yambaba Yimbi, process Chichi Nembi Buzo. So, the fans are perceiving that in the Montua, West Magala, Mokolachi, Cardin Bachamagil. That intellectual brilliance, Yarina, a quarter coon song, no other cause that I need, move waiting. Now, you are moon too. Alabangala in a minimum of Tabonga will be. So he can never be happy with Chamagero. We will not go to Kologama with the Buchalinga Mumbere, you, which take Ramgana and second Jack. So, but the Gamanti, in the Chenaravie Mobile, a Chanerali Kiriza. No one is safe, Molimuguno, the Tulim Zameru. What was choosing this path, a Yokuaban to information. Believe me, or you, unless single information was Chibogwe, lukewarm. Newa bedanga information ogenda wa bantu nga wa muzinzi oja kwesanga mu situations ngezo ngolinye ku bugere bwaba and they are not happy that they are not happy kakati fabam they are not happy and might not be so intelligent to counter you yes kwanga nebagamba kankube mukubu wa fena resolution mechanisms za fezau kana alo someone anzo gamantambi oyanjogedde ko bwati wadde kitufu neka mu kampite muzaneru uno ajja mu kauntaringira nga tuli ku set Awo chitegeera olina agamba kamuwendulira abana ku Facebook ku Twitter ne TikTok ba muvume olina agamba ntambi ono manyi kamubeze okeru zira kwa mu defamation mu sija muwangula kuba sitayi bitufu yanjogeddeko ne kankozese abantu bange bemmanye mu system bakabeze yeru zira kabere yo bikisinga 3 era wali wate lokozesa akakodia we bali nyo ngachimanyi tagenda kuwangula tali wangula na ye agamba nakusiba ahanga kugamanga ye wini ye wini ye yakusiba alege yadala mu buntu aba wini mtu ngaba kusibye ke era mbera jobera mu eri ogenda ko maunga a wini enti oyo muvuddeko kali yaba ku wini nzeko obo kitegera so chiri challenging nyo Chovola bana badde nakwatiddwa akonyo ngamba kankavali nge story eno mungeri yesi kolanga ho olwa comrade ali mulimo guno wade yavayo kona tuwayo to the dogs yatuwayo to the dogs twesonywa abantu tukagaye twatu besonywe tugenda kola tuwe mulimo guno obo kitegeera chovola bantu no awabera utoro wakati wa Iran ne America oba Iraq ne America CNN ne sindika abama ulire bayo Nibadi nebu no woku ambala, nibadi nevesti, nibagenda mutao, nibakavari inga, nibabu ulide nsi. Nibamu itana wo generalist. Abafira, abawona, they are called occupational hazards. Tukenda kubira ngo zewala. Kadinze intambi, tewali muntu numu asola kumpisa, tisa kuva the cause of Occupational hazard yo wa boda, esawa yone monoke kuwa. Esawa yonogwa mubusajja. Ndaku zinonda wa ukulamu ebisumo. Evyo. Eyo occupational hazard ya baboda. Occupational hazard yo mukozi wo muchuma ekusala ko mukono. Obugalo ero tubala banyo. Jo mtayimbwa kwa mukoze buti bwa kubyo. Occupational hazard ya muganda afi producer ichi. Wa camera. Musana. Setoro. Sewo yo wa camera aizoloza anti occupational hazard ze tuli dimu nafe. Inge mbokozi okulubuto mutalimu. Na ye we bagamba anti ntambi jangu ne zanero. Na bikwata abagendera mo. Aisolo zayete bamulaba naye naye bamutumya kitufu ewada solo okweke kakokoye kitufu naye atoyo oyo si atero vai watunakola analysis zi what kitufu ya bamba momanyi bulungi so so owamawulire occupational hazard ya feyeno nibira komera zibamboko kuba kwetonda kufuka mira kuba mavivi ngawe wabadde occupational hazard yo weekend eno obo kitegera kwatu Tasa. Tisa mu magari olina kusindikira waliyo yansindikira abantu ngaba na wiki ye wedde bonabo na kuba Frank Antambi ino ostegira e wiki no jiita mu no survive kesi for deno waliyo ne yamba dekera ku Sunday tutagenda ku byaisima all access nagenda yoko ne muganda wange junior tamale kagenda yo misana tuva yo mangu twaitu ina program endala chifino kugenda ko nembira ndi awe chilonga bansindikide bo video waliwo omuntu ali ku ntambi amuvuma Watch the gate, I look by a room, Montra, or Bugna Yogerako. Nagara Pizingo, you, Nantica came into it even you, or yo, ye Fulambu Yasomanyo, ye Fulambu. Number no 12 to say, Alhamdulillah. But what about you about to all about Ko get the Koninga tell you what? Your explanation. Omoteged, since I seen a good day, Wanga, reasoning here very, very, very different. Omotunga Tainawa de certificate you, Mojiji. Watch the gate, Bakusanga in the obatolinga naye bagamba nti nzicho vola wasigena ku bintu ebyo abantu bayizo gamba zanero is not social naye nzi
ebintu ebiri munti mukungane kujukira gondi banamaulire bonna bajja kubayo yana bala babo nabonanga abantu nulira bubi ndo webiti abantu nulira bubi nyo sibera mu nekati omuntu ngatoyina de certificate ya mujijoje mu intellectual debate n'entambi ankuleka no mvuma no wangu awo katugende kubana abali na certificate ndoza kya magero tumuleka tumulese tusobola kusuka kawo ebisigadde bya police tusaba busabi nti nga abanachalo ebakoze ku ground ne bakwata suspect ne bamubawa mulino okutandikira nokumanya ensonga katukubika ne bachwezi yesebe the bachwezi a group of fertilizers who sell their living things, their night dancers, they like the women can find at night when you are loving all over the place, and they dance like night dancers, them eating and more planes, them an organization of emphasis in chromosomes of the abundance in non-living things. In also, to conclusion, they were crazy, were also prostitutes, because they could be like Kavendanyo, all of their life was source of being lovers and non-living things to categorization of the extonomy in biology of the non-living things. Those were the bachelors in brief words in not more than 100 fights. Bachelors. Frank, what are the bachelors? Zane, you are going to call it a chocolate. What are the bachelors? Now, only now I do want to bow and body the movie. That is going on, Musaja. A cola art, a soma art. A novajita. I talk this to be comedy because when you listen to this guy, what the tonation here, very funny, he's comic. Mongeri jakola onobamuita comedy chi ruli wangamba aliyo comedy soko mmenye de bikabya comedy waliwo slap trick ya atiyoyo of course sa expression is a face yo wa Mr. Beanie si. Chapman and Charlie Chaplin yes oyabata muta slap trick waliwo dark humor dark humor yoliyo watenge yes. Tengere ntino situation we kubela kufa akatamye vuneka je kiro mulumbe ono na yafuda tusaze bueno ekendo kufanga njibanji ne musika obo kitegeye nti mu situation eri itali nomo olina jana cracking na bantu baseka that is dark humor waliwo situation comedy waliwo word play comedy ono gwenjaga comedy kakati kankadem The Bachelors are a group of Frank. Who sell their living things, their night dancers, they like the women can find at night when you are moving all over the place and they dance like night dancers, them eating and more things. Chromosomes ziviye bichi ntambi omwana ono yasoma chromosomes ye determining a sex y'omwana agenda kubereta what is x chromosome ni y chromosomes mbozi x yaberanya yaberachi ye muwara ye mulenzi ha tojja kunkozesa producer y ne x chromosomes tugenda ye na ye katono kambi comedy chono oyo nagwa Bamuita provocative comedy. Franka. Provocative comedy. Franka ne doyo tali yo. Oyo bamusomesa. Waliyo atikati mwiwan. Waliyo elements nyingi nyezili mu dark comedy, dark humor. Mwemuli provocative comedy, mwemuli aggressive comedy. Inayo na bela gwao. Nti ogenda cracking a joke ngeina abantu banji begenda kubelanga like. Bozi de bachwezi ya de banyolo. The Bachelors. Bebali neyo mabere ganyina mwiru bichebyo abo bachi. Uliriza. Okay. The Bachelors bantu abali bava mu Chwezi Empire. Chwezi Empire existed danyeje mu 1400. Eyo paka nga mu 1700. Babera yo byamukwe batugamba abali bayina the Divine Empire. Obachitegera bone batembuzi.
Mbuzi. Batambuliranga ku mbuzi mukoche mbalasi. Eranga balina divine ruling by the sun and the moon. Bebo era de bachwezi nga tebana kubiranga babula. Tuseka na itu. Kato kambye de bachwezi. Tuseka. De bachwezi did what? Bachwezi. Abakulembeze baabwe. Balina bakulembeze basatu, rulers basatu. From 1400 to 1700 omwali ndahura yasokera ddala omwali mulindwa omwali ne wamala era wamala yasemberayo ddala wamala ku kisanja kye kutwala bila ddala nga abachwezi ba that area yo feminine ebakuba enjala nya mwada katebe internal conflicts within kino nakiri abantu ne bamwefuulira yamala okumwefuulira nabula babulanga bubuzi he disappeared. Wabula abachwezi nga abantu e subjects nabereddawo paka babito webajja ne babito abali bavudde mu luo ne babito webajja ne bakwatagana ne bantu bachwezi abali basigaddewo kwekola bunyoro kitala empire bunyoro oba bunyoro kitala kingdom itandikirawo Espanya itandikirawo yes bunyoro bunyoro wa mambo lide mama nya wa mara mulindu amanya ga abanyorago kakati bunyoro kitala we mara okubiranga ejja. Of course, asokea daloku biro mkulembezi wa ruler, wa king, wa bunyoro, yali bali wa mwita Rukidi. Rukidi Mpuga? Mpuga, we bali nyoro, Rukidi Mpuga. Rukidi Mpuga, ya ina... Ya, la mwari wa yogende. Tetu gamba Rukidi wa vita anu. Watu gamba Mpuga. Tu gambe Rukidi Mpuga. Oh, sajio ya jatu kuhye mboku. Kadigwe Mpuga chikusesa kochi. Ama tugende mbasu. Rukidi Mpuga ya ina ni Muganda we Kato Chimera. Kati Kato Chimera yali wa Buganda eno. Rukidi Mpuga nga wa Bunyoro. Bonabona wava mu Babito Dynasty. Waba Babito Chiefdom. Wazi Abanyoro na Buganda. Anti kati mkuburi ya mtuveri nga tuja tukonekitinga. Rukidi Mpuga yali first king wa Bunyoro. Muganda we. Kato Chimera yali first king Buganda. And Bunyoro yali yamanyi nyo in terms of organization genda bali ba salt production beba jisoka because bali ina that Lake Albert yongeri wawe bali ba exchanging ivory with guns era bali ina majega bali bagaita abarusura abarusura bajukira egali ya majega bwe ngaba connecting kuva collect Victoria paka ku coast eri era abazungu webajja the ngabatanzo kubelanga basukambulingira for Africa abali bafunye side za wano ba dividinga togera ku Britain ba dividinga mu Bunyoro nitufuna mu Toro tufuna mu Belgian Congo ne some part ne bajiwa Buganda obo kitegera ne bajjanga bagenda ne bajjanga bagenda paka ndoza mu era ya cha ya Kabalega Kabalega yokana chwa obo kubiri ne sebo yechwa ne Kabalega yechwa ne sebo nira ya kubiri Choyogera okundaga abanyoro baganda. Yes. Fena tuvuddeyo fena fena. Then Kabalega ndoza yomu ku bantu abakyasinze okubeera famous mu Bunyoro. Naye abazungu bamulwanisa ne bamulwanisa nga resisting abazungu ne bakolaboratinga ne Buganda ne bakinyo omusajja oyo paka we yagenda ni bamuwangangusa. Even before going to Seychelles, yagenda kweri wa actually chief amanyidwa nga Awich Abok. Awich Abok omujukira. Amanyanga jukira. Of Paira. Awich Abok. Paka na agenda Seychelles agenda koma wa 1924 bambi nafa. Yafiri basaidize jinjao. So Bunyoro amanyiga we negakendera kendera muko bambi. Na ye organization ya kuvadda mu bachwezi kati badde ku work history yo na yena okulaga Bunyoro evetia mu bachwezi dynasty bachwezi empire bachwezi ne nkuwa ni batembuzi kakati given all that history and background chikulaga chi chikulaga ndigwe comedian yibibani Sami and Shawa ile baliwo muchala amuita Rowan Ann Rowan Ann yakola namulira konga she was ngabaddam after that video nge kozechi nge genza and she was very disappointed and in her disappointment she raised legitimate issues abana chemba saba this time njagala mbere ngamba wa magezi obo kitegera nabali nabavwe bwe nabwe nabendo kubedanga mukubwo muchalo oyo Rowan maybe mwachikola bwa butamanya eshokera dalulaba the essence of comedy is kusesa audience. Era wazanya akantu ako
Now what's this? It's the same mutima. So it would have been a nice piece had it been targeting abantu abala because abala kabeda offensive. Nza atali mchwezi, atali yes, chisesa. But yori obedo kozechi, obedo murumiza. Katibwe ye challenge ya... Wati ali waba chwezi omundu aso kubele yunagamba, tizanero ndi mchwezi. Why not? Because nkuburi de bloodline. Gundi ya sigara mu. Omusayi. Omusayi kusigara. Nti nkujide kuveri yo nayo janga nchikolachi, nganchigazia. So kumuntu wa gobele de nonoye. Asobolo jigobele la katisa wazi no second ndaka ikan challenge yungu kwe mtuwa lukumi. Uulanyamu na mbuli ya wajajia waga satu. Oli msajia wa nchima. Kubavu wendiko. Tomba chivuzo wwe chitio. Chireke. Oja chita. Nja chiti na wwelele chireke. Atenga nchimanyi. Sala kuswa za muka meda ndi mpe kumiri anga wantu wala wenga toli na kumi. Ah, ni na bantu bango kumsaidia ngo wa oyoke. Petu inajaji ya mugema. Tuina bajumba. Tuina bakafero. Eba muna nikere waka waka. Ah, womaze. Kati sio. Ah, ya kutwara. Ah, womaze. Neche bade gamba nti okusanga omuntu alinganga gwa solo tracing ane bajaji babwela basa tuli kakati mulimu abantu abamunga bamanje bava bamunani kachota mugavu bamanyo buvobwa benga solo ku tracing da paka so ufuka jeja bajeja bange bafuna okutaka lya kabaka kulubirirwe bamunanika bafuna ko chigwe bajeja bafuna taka lya chika weliri tusola kusalirako so muganda wange chimade gamba anti waliwe chintu chitambule nyumba ganda bafa ba comedians nga chigenda kubalia nti it can work for you in a short while and people laugh. But in the long run, chikenda bafirize bintu bingi. Comedy of stereotyping. Asuse. Nti baganda bafe, it is a thin line kalo okusesa abantu ate no offending aka abalala. Wogambi de wali chigenda kubalya twala wa muganda afe mariachi. Yes. Ya baba sogo bavula mu baba la busoga. Ate we yafuna afombe toke yagenda busoga. Busoga. Eyo nga chili awo. Stereotyping che chintu chokuteka we chintu ekitali chitofu. Abantu ne bakikozesa nti abasoga basiru. That is Abaganda, a stereotype. Abaganda babi. It is a stereotype. Abaganda balogo. It is a stereotype. Abatolo bagaba. Because I can tell you 10 basoga za abali very intelligent mu byafayo. De basoga very intelligent. Ni kuwaya ata Abaganda abadde abasiru mu byafayo. Abangi nakati solo kubulira abasoga. Tubalaba okusoga. Abasoga bagezi. Kati otekawo stereotype ya basoga nti bachi. Basiru. Gobera omusiru akiteddewo. So, Baganda afa ba comedy. Mulekerawo comedy wa stereotyping. Obochitegera. You be a bit creative with creating content asobola okusesa abantu nenga tali very provocative and aggressive. Kubanga wovayo mu abaana ba Shawa and Sami. Noda kubachwezi no gamba they were prostitutes. They were what? Solo kudamu okazanya. Kwa na abaana. The bachwezi a group of fertilizers. Zanil. What's your number? Shami and Sawa. Your piece is Cesar. Enough for you to Cesar. Zanilo. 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 Like animals, chicken. Ne chemba de gamba nti zani rwachi gori mukuseka. Kuba munote muchwezi. Yes. But ndege banga. Stereotype cheche ndi mbunno bagenda kuvuma omusoga nzo muganda nseke. Ne singa bavumanze because we've seen so many people waliwo ebintu bitazanyi lwake ndala. Kandi kera wo kuseka. Njage ndo chima kala ngongo muchwezi ya ino kusaidi ya kodi. Ndagamba waseka nga bakaza. Agaweza nilo waseka. Moleke. Ekisokera ddala bade gamba stereotype wezibelele embi esesa akaba nenyiza abalala kati gwe ojja kufanya okuona asese. Naye oli akunyiziza ogenda ku makati abana singa baba bagalo genda okola sheho yima baluddawa. Basi ologenda okola esa bazina. Sina okola sheho yima. Mu corporate world tutambulira nnyo ku advertisement. Yes. Owandika bi proposal byo nobitwala obiwo mu chwezi. Atenga wana abachwezi ba amanyi. Tuuliranga ko na abachwezi ba. Kati
Sammy and Shower. As an art student, Yamsoma, this kind of comedy works. But sometimes we know that we are not going to strike the balance. Nti mukunyiza abachwezi no bayita kino singa eddako odda kubagana odda no kola no chikola nga mwetu ololo sometimes oli agamba kasane bali babakubye ne wochibeza kubano it is creating a stereotype mugeza ako kotodda kotoja bakubeza okulubuto kati bwo buzibu zaneru mukome mu bachwezi zaneru bwo buzibu kati gweke nyinyi ogambe singa badda kumwe togena bakubaza okulubuto kitegeza no mchala Rowan Ann abeda mtu for defending echiche kubanga nafu eba kuwata kuchafe tusitukirawo waliwe ebintu bitasagirwa ake kintu kyabaite dini kintu kyabaite nono obuvo obuddo oba tribes because abantu bali dia nyo ku bintu ebyo tumalaga bizanyirako mariachi yakola comedy ku basilamu kye kyabeerawo tubatumye omuntu wego kusowani kusaniya ne yitonda kitegeeza omuntu ku dini ye wabanga wego wado agotumiza Sammy and Shawa, you are multi talented. I respect you guys, I respect your craft. But in these situations, Nadala of stereotyping, comedy of stereotypes, otherwise, abantu banyivu nnyo speed. Walowe tu feelinga ne bagamba nationality muganda bichi oba tribe bichi notekako muganda kyogamba zolo funi ndaga muntu yo muntu ne nsoma konti trace byabakama oba byarugaba tribe mutembuzi tosobola can you find tribe muchwezi omujalo no is a dit fa fechite okunyiga anti kati yeke nyinyi yezura chichali esaba zosolo kusango yani bamwita Rowan Ann. Kati Rowan Ann. Rowan bali wandika bati. Togenda yeyo. Nedda. This is her username kali nalabyeko because nalabya account ye. We all have pseudos ku social media. Rowan Ann ali mu Uganda. Ali mu Uganda. Ajiandage kundaga muntu ye. Senga kuba akonti mu chwezi. Obaleteyo ne banenga mukaga abashe. Kuba abana bano tuyinza okuddaano ne tugamba abana bano. Ne tubanga tulinya talenti ya. Nadeda chobola bandi mu striking a balance. Okubaga mantu singa. Abantu banyu tutumanye buvona buddo bafege mazima. Ne oli muntu weyesa akinga munamanya obuddo no buddo bwe nakitegera mbona ali mu line eyo. Gwe novayo nokola comedy ali offensive eri eri. Kigenda kumuyisa si bulungi. Kyengeza ko kubera nga nkugamba. So, Sammy and Shawa, keep up. You're doing some good work, but kubintu ebirimu races, ebirimu tribes, ebirimu dini, ebirimu uchi, that kind of provocative comedy, ayinza okubalekayo. You even hear a musician arrogantly speaking without And you even hear a musician arrogantly speaking without knowledge. Copyright is a fair. Ziriwa, chicho imbie chipia chipata imba angako. Enkudi. Kya na imbie uru imba luange, tie, it's fine. Every, you know, we must teach these people. And they come and say, every channel that plays it must pay me. Is it payable? Akanda ugena kudamu okazanyi, maro okuno utinga vya yogeli. Akanda ugena kenkuba, onohona ribo Muhammad Nsereko. Yabadde bubi abayimbi kubanga kusindikira nedda nabo kazanya no mundi gumu just okay musician arrogantly speaking with and you even hear musician arrogantly speaking without knowledge copyright is a fair ziriwa jicho yimbi eji pya chipata yimbanga ko kya na yimbi oluyimba lwange tie it's fine mu every you know we must teach these people and they come and say every channel that plays it must pay me. Is it payable? Na yimbe kulavu, eva jimba kukufanda. Na yimbe kudobo, bali ogira kukufanda. Witchcraft, babadde bajimba. What have you done?
Where is the novelty in that? Siwete mubuza. Na yoli najia umanyi faba imbi ba Uganda. Tusaba copyright. Usaba chichi umanyi. And you even hear a musician arrogantly speaking without knowledge. Kwa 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 Mama dinsele ko na rebo. Abayimbi bavuddeyo abantu abenjawulo bavuddeyo. Ne bamubabubi. Bano ni nawo selector GF yabira DJ. He is clueless on what copyright means. What a shame. Ano omulala wano. Eddy Kenzo mulabe ko wali waggulu. Mulabe ko wano waggulu Eddy Kenzo uno. Ha ha ha. I can't believe my brother has no idea about copyright. Christo Panda. This can't be the Seleka I knew. I knew. And I know Murala. Banji, we were not in Big Tree, Kaiser. Sajawang. Big Tree, Ali. Big Trees. These are supposed to be our leaders. If you are arrogant, you are ignorant about something, shut your mouth next time. I need the MP waffe. These are supposed to be our leaders. If you're ignorant about something, shut your mouth. Kugambaz. Next time. Shut your mouth from Luganda, Chichi. Gala akamwa. Lydia Jasmine. Lydia Jasmine wange. Lydia Jasmine. Again and again and again. Lydia Jasmine. Jasmine daina copyright kabina. Jasmine wamuita ku stage. Abata ndaba kuimba ngayagala kuchiuka. Already near Madara, what? So, my comment to your man, what to vote? Wow, what is over? Wow. I'm Mudra de Vairo. I'm so disappointed. Why should a land man talk so low? He could. How could we say, let's leave politics? How could we say, let's leave politics to intellectuals? Who says this? If it's not good, don't consume it. But everyone has got a right to advocate for what's theirs. Okay. And those abanda damu wali comment ya Muhammad Nsereko. I know nange wagambide where I stand with Mudra. I know wagambide. Wayimbie, is your music consumable? Just don't play it. If you can't consume it, then don't play it. By the fact that you play it, you are consuming it, isn't it? Tugende mas, tugende musho. Gena mas or mushana. Fefebusa agambachi. And you even hear a member of parliament arrogantly speaking. Oya ina shonga abidi mus. Fefebusi people popo kunaruba ali. Eya kumi na mna mei tugende kujahazi paya. Jahazi paya mnyonyo. Yes, oba pia. Okay. Ebi gamo bya mama dinsere ko biwulide. Yes. Echika kubiza. Yes. Gwomu ku bantu abali bakube chintu kino kya copyright wa bayimbi. Si unti walio chikuba. Walio kuba federation ne chigenderwa kya copyright. Ngago gamba copyright already weri. Just echitaliwo diteri enforced bulungi oba nongo selezi notono. Erango gamba there are some artists Katinga Fefebusi, Nga Eddy Kenzo, artists of late, put your song on YouTube. Obaku platform is a ZD Digital. There you can. Wabira o copyright, Zofuna. Wabira o rights, Zofuna, and your work is protected there. What the ndaba digital platforms is zigeze zako, what data is muzi duplicating. I don't know. Copyright any raika, toso kako. Netugama copyright abayimbi objirira ezinga. Nga wonoli mamu wogo wo. No muteka wali mukatali bakusasula ngateli amujjawo ngatakusasudde na abayimbi pressure yalingira ku WhatsApp pressure yalingira bulinki ne tukubireyo babwe simanya omuyimbi wafunira mu copyright yeno kujjako ngagenda kola kalango ka company maybe then I realizing anti copyright bakusuzo luyimba lwange wali obu portions wali protected but shed more light ku mama disere ko nyizo kubanjogedde nyo confusing isokira dala. It is so disappointing for a lawyer and an advocate like Muhammad Nsereko, honorable, whom I respect so much politically and other issues, to come out arrogantly, mumbereyo, but yet very ignorant. He was ignorant, but very arrogant.
And he's a cancer. He was ignorant. And very arrogant. And very arrogant. Oh, I would excuse his arrogance. But not his ignorance. Because, oh, what you think? And I'm told he was once an artist. Why he tried yes, to he become was, one. Yes, he was. Njagala gamba bana Uganda abaliyo. Not every cancer goraba. Sibuliro ya goraba nti abategeera kumateeka gakwata ku bintu ebirala. Tosobola okusanga omuntu nga yakuguka mu business law. Yes. Olinga yakuguka mu criminal. Oli okitegeera. Awo mutwale wala la kwa. Gato olira nti commercial court ndozo mu copyright mwegende Rome. I think. Jorope. Eno labantu ono ye wa criminal. Criminal. Criminal lawyer. Or you defending because of your criminal. What's the get on your family? Yes. Baba divorce, Yaukana. It have a yimbi. You may be a divorce, Yavi. What would I call Miss Adja? Guayaukana Mukazina Mugamba, Mueo Katani Munyumba, Baba Gaga. Yes. Beatrekanga to be a woman to get an etching. Abayimbi is the Naliko Corporate Inspector of Uganda Federation of Movie Industry, which is one of the CMOs or Collective Management Organizations, is that where we take our URSB. Ngoli Copyright Inspector. Inspector. Yes. But they are many tax collector. Copyright Inspector. So I know. Aba akola choyo. Copyright Inspector. Tugenda ne tukebere emitufu ne chali mitufu. Tugenda la film. So bade gamba nti abayimbi tubadde mu meetings nyingi nyone ba artists. Kubanga tukola symposiums ezenjawulo kubiyiyi na buteo to protecting. Nitugamba abayimbi okubera ku safe side because we can't know all. Mufunde ba lawyers. Babirenga abayamba ku copyright but chetu abagamba. Mufunde ba lawyers abamanyi ku copyright. They are copyright lawyers. I can have I have my brother Maruimbazi ruko nalukola Luimbazi. He knows yabisoma wali omuganda wange Sekamati Hamza yabisoma. Kakati you can find a lawyer nga nsereko no gamba mfunye lawyer agenda kunyamba ku copyright na agenda kula argument no mulamuzi nakwata munaga akishishi no yasomera ruddawa ne bakusingisa omusango. So mwegendereze ba lawyers bemukozesa okusinzira kwa jidde kuchi katika ngende kuchinyusi. I know I get it na gamba musicians speaking without knowledge is your music payable? Every channel must pay us. Katangende kuchino is your music payable. No copyright. Copyright e kuwabwa nanyine kuchiye cho. Whether chibi oba chirungi. Ato obubi n'obulungi bw'ekintu. Chiri subjective. Subjective. Subjective? Yes. Inti tulabe nyimba nyingi nze ntambinga sizaagadde era ne nzikuba. Nyo oluyimba joko mokulu kubogenda okulya nti omuyimbi yagenze nakwana ne concert ya Juza. I've had issues with my brother Wabuyu. His music. Maybe it is not my taste. But to other Ugandans, it is their taste, and the guy has made so much money out of that music. He has his market. His market. So, mbeera mu yaba yaba. Mbeera mu siru. Okujja ne nkuba wabuyi nimuga music wo mubi ku abanna Uganda bonna. Gomanya abaana abazaliddwa ku kwepicha. Webale nnyo. Nti nze nganze ayinza obutankolera. Naye ku wider scope akolidde abantu abala bangi nnyo. No muyimbi amuyimba amuyimusizo kuba mu scrap we yasombanga saba zinali kumaliriza buildings amaliriza zikali na kanya msaja tujiatadde so is a living testimony of that kind of that music. Is his music is payable definitely it is payable so chibera chabwe usa eri Muhammad Nserekonga kanso okubuza ekibuzo ngecho nti is your music payable anyway watch tegera. The fact that you have listened to it or played it on your channel, pay for it. You have consumed. Chiba chiwe decho. Echo kubiri. The price, can the price vary in copyright? Mule muntu ya chisinzira. Chemboza. Gwe over the copyright inspector. Senga radio, ekubo oluyimba lwa kamiliyoni. Radio yo nemala nekubo oluyimba lwa Fiki Gaza, oba nekubo oluyimba lwa Ani ono mwana omuto Ferista the superstar. Omusajja wangono wa chemanyi ba mandi mushike. Kapeke. Oluyimbo olwo ready yeno is there a standard fee? Ndi buli wendo kuba lwa siringi atano. No, it is not. Oba anti we ruba lwa kamiliyoni runa abalwa bibiri mwata. No, it is not. Depending on the brand. It is not done like that. What they did in the regulations of 2010. Bateekawo chibaita management collective organizations
CMO, Collective Management Organizations. Nebagamba ba music, UPRS, yijitubateriddewo. Aba film, UFMI, Uganda Federation of Movie Industries. Aba obutabo, Euro, Uganda Writers Reproduction Organization. Ezibeerawo. Kati, Muhammad Nsereka ino okumanya. Nti music yono. Collective society zinezenja wo. Nti gwo muyimbi. Because of my capacity, one, because the roles of these CMOs, UPRS, UFMI, in a Euro, one, in togenda yo, ngabayi no obukugu, boku distributing a music across, eriba users, yaba gereka. I'm a member of the UPRS. UPRS, you know, obunafu bwayo njagenda yo lulala. Nenze indiku system. Chere no kukola. Yes. Nti abayi mbimbo yaba members, these actors agencies, to administer. Kuwa mwe, jemutasu wala kubanga watu mutu uka. UPRS, ne manyaba users, ba potential users bebali wa, tie mabara, restaurants, DJ radio, TV, bichi. Nibagamba, omuntu yena yena ya galo kote somuli mungu wa Jose Chameleon, oba Eddie Kenzo, oba ani, oru kusa, orinakulu jaku fe. Katinga mubwa mugenda mufuno oru kusa, mkwese music yoyo. Mba mkwese nga temufunye oru kusa. Ono CMO yesitula najja nagaya mtu weyo ku sente kati sente bisinga bawa license nge eri kugamba kise bracket license yeah ne bagamba nti radio Simba buli mwaka oba radios kale I've been there nga we pay 15 million every year okozesa enyimba ezabayimbi yanti checho nti ebera ebera open tebera ko muno wakamiyo msasuri ebeto msasuri ewe bati basobola sala oni bagamba katu awulemu radios zo mu Kampala. Obari diyeze zina frequency wezi bichi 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 baje sasura mtu sente wezi mwina mwinawo chibukadde 10 10 bulichi so ne bagenda nga ba licensing nga tufunye bilioni 2 omwaka guno ku radio bilioni 2 ushagira katugeze bilioni zilinga 5 then ne batandika okubera nga bafuna mechanism eyawula mwenga bana distribution sente ezo and by the way zilali se royalties Frank kan kugambe kide chinto those collecting societies make a lot of money because these media houses bars bichi baba kwata no bakwata if they don't pay but at the end of the day the artists never get that money echo chirala era icho tulichigenda mu lulala okay nze nkugambye nti UPRS oba UFMI but you know obunafu bwabwe but uyinzo genda kati nze nimucha kuba nsereko wanu che yayogedde oba kitegera nti muteeka bulishimba chireyinga bulungi nnyo so omuyimbi whether oluyimba lo rubi oba sirubi muteeka olika star ukozesa aba ino kuba ko kyasa sura CMO eyo egenda kujirayo then mwe balere bya mu makanya ako obo kiraba so kibera kibi nyo for a council like that nabiranga ignorant about even ekintu ngeke arrogant and ignorant yes he was very arrogant yet ignorant he's always arrogant yes and baloya zabasinga baina arrogance eyo and ze sichina ko buzibu ebera trait ye naye to kubera ignorant ngo oli council kiswaza ekiswaza omugagga kutana kantula Nsele kuyatana sentula kuchintu cha copyright kubayimbi. Emboka afune za kulubuta. Yes, he's very clueless. Tachimanyinde ko ddala. Kyecho mudra kya damu gamba. Kuba buli ekiyiye kyo ate mu biyiye ebintu ebigenda mu copyright. Sina nyimba zokka. Nawo mutunzi wa trademark wa program software ya bichibe no na bibera ki bibera under moyo act ya protection ya copyright no chijia ko chi todde ko kirala so muganda wange nsere ko Muhammad as nafa bali mu creative world we are so disappointed in you atenga ekisingo obubi nti waliko nawe artist obo kitegera aha sawa zino nsere ko yenyini nyini bamwade license okubera obanga ebine byo mupira Premier League amarobos audio bichi ya buildings in a studio. Abati yangali ignorant about copyright how it works in Uganda. Bamwade amarobos. Yes. But yeah. Ngayagenda ku there is something kibamwade nga chiva mu Premier League chagenda kubira nga inako obuvunanyizwa no ku distributing. Okay. Yes. So ekisokera da inobeda nga many copyright how it works. If he doesn't know, chenda ba kunsereko ono. He always takes opportunity of situations. At one time yali ku ne federation eno nga bakuba Bobby Wine bwa bayimbi bafune bichi today there is no war between him and Bobby Wine is using the same atoba kuba so anyway nga tucha ali eyo wizomanizo kwa katuli kuba yimbi what's wrong with wizomanizo
omusajja mwenge depression stress wizo wize bintu bimutabose ko kyenyizo gama nede tumanyi chichi obuza nze nkubuze nkubuze ii gwa bera kuno gwa olina olina bani wabayise abakuwa bu information nibo. You have those who give you hints. Yes. Eh. Ebya dala after the demise, after the death of his partner, Radio Sechibogo na Chinti J. Moses, things have never been the same to Radio. It is very understandable. Katowi de tambi. But things have never been the same to Radio. Like one time omuntu yagamba, tuagala okwebaza kitalo nyo kufirwa Radio and Wizo. Ngawizo mulamu atunda. Things have never been the same. You remember that statement? Oli yagamba kitalo nyo kyokufaka Radio and Wizo. Ngawizo aliyo mulamu. Ebigambo ngebyo. Things have never been the same. I'm sorry. Things have never been the same to Wizo. Our partner wenga avuddewo. Ebyaddala. The relationship they had of creating the duo called Mose Radio and Wizo, which has been one of the best duos in African music. One of, yeah. Because you point out P Square, then Radio and Wizo will come there. Ebyaddala. So kuvaawo kwe bambi kyamuyisa bubi nyo. Mukumuyisa obubi natafuna supporting structure enza kubira nge muyisa mwecho kuba okufa kya lubere kya teeka kimanya ate jeriko time table tekiri iko oboli wanaga kubikidde omuntu onga wechikusanga wechikutukirako yes naye what about support structure enza kubanga ekuyamba okuyisamu ko no denguru kiba kirala. It is so unfortunate for our industry eyendongo kubira nga bweri wachi njogedde bwentyo. Mubimu kubite support structures zinzo kubeerawo. Mukaseera nga tocha asobola genda ku performing ku stage cha moninga muganda wo because tomanya budde wo so people even take all the time gaba moninga, you know. Some people lose it and never come back. But in so someone asobola kubeere yo nga akyalya ku biyiye bye beyakola and they really worked hard definitely. Kakati chiri very unfortunate for our industry interacting structures ngezo nadala mu copyright ya finger we tambula na enforcement ya yo ngo oli da seleko ya yo gera ogamba ndate Radio and Wizo bandi wadde bachabili yako obo chitegera chikulaga ndi mbere kya alimbi anche gamba anti support structure tekola chi teriwo nti Wizo yali badde mu mbere li comfortable kugamba ngata kya sobola kuyimba nenga afuna akasente because during his time oba during their time bakola nti bakola music n'olwa leero endongo yaabwe eyo ekyasobolera ddala okompiitinga. Kakati kirakinga mu industry yaffe kyebaagala okuba nga batereeza bambi abayimbi. Is it kyabayimbi nga industry kyabayimbi nga ba individuals management because Good Life was a company. I believe with Radio gone they could find any other person nga olaba ba Black Eyed Peas. They could find some other person who sings really because Radio ayimba Wizo ayimba bulungi. Ayimba bulungi singa omufunira a sweeter voice ne ba blending and the voices are there chewera bidde ekintu kibaita okufa and how it affects onto someone no okola alternatives it might not work out. My argument was nti mumbeera nga takyasobola kuyimba ne ba mumuleetedde bayimbe ne King Sahani bigaana akyasobola okubeera nga akyayingiza afunira ekigulira amagala eddiba abeere nga yeeyagala n'okuyimba agamenzi kadinalina litayalinya kandi kukikadde tewali solution si yakumufunira muntu gwayimba naye solution yayina yakubeera nga endongo ya Uganda it is structured mumbeera nti nozanira otuka n'obikuwa ebyokuyimba naye noliakayimbako kamuke wakuba okitegeera bashon Kingston okyabawulira nga bakuba ennyimba empya bakuba ennyimba ze bakuba okuyimba nekuba tama oba okitegeera basajja bangi nnyo kakati webata banakutereeza awo we are going to find so many Wizos tomorrow. So ekizibu sina ate lifestyle ye lifestyle ekimuleetera okubeera mu that kind of lifestyle is the stress and depression gyali mukuyitamu olwa point yange gye nkugambye no more incomes coming. No more incomes. Just imagining omuntu weekend ayingiza obukadde nga 5 just on Friday, Saturday, Sunday
Nebuchia anga tayingiza wa David. Wakati msajja watu aliku mase ya baganda be. Nti wabopangisiza Jose, Jose gamba, wompa bukade 10 yongera mu kade 10 nabubiri nzija ne wizo. Nzija ne wizo. Obo chitegira. Wabira Palace still does he has been doing the same. Bamutwala nga sokaka tenrezi. Yenga wizo. No one hunts for him anymore. Yo yenga wizo mu mind ye. Kicho bado gamba nti singa amufunira yo muntu. Ayinzo okubira nga chemistry tachasura kubira nga ajifuna. Nga umuntu yatagenda bila toxic jali. Agwina wewe ochitegera eberenga embya tegenda kubiranga ekola ki ngeyitamu. Naye uzo kya itamu ngo omuntu tubiyitamu naffe. Abayimbi obuzibu ntino babira mu spotlight. Bambi ne bibiranga bikola ki nga bivayo nenga bambi kya itamu tulaba abantu banyala kola ki ababiyitamu. Nenze ndi nnyo mo about what can be done to save situation yaba future artists. Ngagwe yakwata nozimba obuzigobwa. Bakozesa miliyoni zo 10. Bana abana bateeka miliyoni zisukka mu meka mu music. Nego obuzigo kya soroza yo wa music tachafona. Kakati yao baganda bafubula banze. My criticism eri abayimbi naddala abasemberedde ku manyi ga government. Era ekyali very consistent. Mu lobbying ekintu kyendo kubanga kibayamba. Nadala mu policies zezo so si handout. I was one of the people about kube chintu chokuwa wazino sende za simanyi za saku. Esa wazino singoba wuza nga wisa wiksibi, no one will have even a pen. Saku wachite yamba kuwizo. Not see a solution niche gamba. You lobby for policies. Njaga la tumalirize. Ya wezo tuja bitu nulako. Tumalirize na gundi ono. Mchala Cheswa. Sipimika. Mchala Cheswa. Nebirungo. Mchala Cheswa. Yadi. Neba wasindi ye Cheswa. Why? Mbako. Shiba ya kubi ulima ne yango mulo. Sipimika. Yes, sebo. Awa wagizi. Oba neba namauli. Neba analisti. Bwala biengo lu. Olu ataki inga. Sindi ya yogirati. Sindi. Kuna kogiri. Sindi kamukube umanyinda funya obutambi bwange ne sindi yabadenga abye wakati nikaba chebaga majino bwo mukubayi mbiye ko ebirungu sa kimika kashiba sauli bibinya byange oba anything ichikwatagana kuze so no zendo zabatike so ikulingize bitali she's just being wise and clever sauli de linya lyange we all know in art tusobola utayogera linya lyamu. Ye oluyimba agamba teyawo lidirinya lye nga baliogerako omukyala Sindi. Naye baba wagizi kye basindi kabagamba. Gwe bayimbako. Gwe batumye mukyala Cheswa. Ngo kiremerako nnyo. Ati nze. Mukyala, mukyala, mukyala gundi. Temukate yako bintu. Tetoka wagika nyo. Ndiyo hadi wakubwa. We've never had an issue. Wakubwa ya avuza. Mtu walumba mune cho ni chiku. Ati kwa Achimala. Last year in September. Pusi ndira. Sindi is a liar. Sindi just wala gamba mune nsongezo bazimala. Nsongezo Sindi awaita tazimala anga. Kwanga avudeo interviews nyingi nyunga alumba Shiba. Iranga kumia obi ya bato. Nusu jukira. Shows nyingi interviews zako ze so alekaleme kubera nga alimba gwanga echo kya alimbye mu Sindi sister wanga alimbye mu abaddenga avayo ku interviews ezu oizuwera ko ndozuweranga no mukaga kuba bato weyagwa ninga buli watu nula mukazindalo ayingiza mu elinya Shiba ngawe ya muwangula mu bato olina akantu kotera okwogera muwende shoe fits where are it does muchala Cheswa fit Sindi? Yes it does. How? How? Okay, no, okay, to dani kuludo. Ogambo dambu, muchala Cheswa issue fits Sindi. Yes. Uli da wano. Gamba muchala Cheswa, ebiwa watiro na muwa byanswa. Nze musava nga na munswa. Katudde mu room. Gamba muchala Cheswa, muzimu critics za sipimika. Shiba, mu bukambu bwitirivu no bukawo ngo mususa. Ayogera line zizino. Na gamba Gamba muchala Cheswa. Ibiwa watiro na muwa byanswa. Nze musava nga na munswa. What a rhyme.
Chitegeza. What a rhyme. Gamba mchala cheswa, gamba mchala sindi. Eh. Ebi wawalilo, kubaga ambaye ya musturo kumule takubato. Ya muwabi ya answa. Kati ya answa, ebi wawatilo biyayo. Omuzama ya guwaka. Webi vako. Webuke nyo ni ejida waitinga bikunyukako. So, ya muwabi ya answa. Na gamba ati wasemba. Nze musavanga na muswa. Nae sebo nae nswa nsava nae na mwonswa musava nyo. Kakati. Nae labo naba sava. Ne kakati. Chichiche njo ged. Owai. Kwa mani. Ndugende ma. Owai. Made gamba. Nzengo mwontu. I believe. Conflicts. Muba artists. Tuzetaga. Okubaga na mba artists tukwetaga. Tituli mumoro victory wins games one. Iranze shiba. Sindi wavayo na kuba shiba. Sagala shiba playing victims sympathy. Nga sindi na iwe yakuba zidami. Kayimba chao ke yakuba akadami. Yakuba copycat. Uba copycat. Uba chitigida nga bakuba. Kala wakaita full package. Oya manya nyimba za sindi yoka yazimuandikira. Irando za uli dabu wiwani sawa zuni. Neto jamuga mbako. So mchala cheswa. Sindi mchala cheswa. Engato ya kutuse bulungi kubo muwala shiba. Ebiwa watu lobe ya kuwa. Tebi kutuseza mbili ya vili mwena. Bia mleka mbatu. Ochite gira. Chubala wa shiba. Shiba mwagala nyonga ali provocative. Ela shiba sikuwa gala nyonga weko. Ate shiba teyeko mmanyoba ambi. Yeko, no, yeko no mamu mwumu webamu kwa atano kuchisambi. Ne yeko no mamu. Sindi mwalimu bili ya vili mwena. Uwa, luimba. Luimba chi. Bia ziri wazi imba wa. Oyo si ya gamba mwone mba imba, what? Kakati mwama uyo mweko, syndicate. Syndicate. Ate tudo wali, nunda ulida mwono ngamuli mwone virungo. Shibate ya kuma kukuba sindi mchala cheswa. Shiba ya kubida mwone virungo, spice. Yeah. Spice. Spice Diana. Ya mkubala ini namu gamba. Nze kanyama, kibangeza kubirungo. Pozi supaisi chitegeza birungo. Nze kanyama tibangeza kubiringo. Nisipi mika nompima ntimosango. Oba chitegedi. Na hivu hatu buwa imba. Kanyama bila buwa hatu. Oba, it is called a double entendre. In a line. Ya meaning bili. Kanyama as in wamani. Kamugila kanya kubirungo. Oba secho meat ne spices. Chiba chwa singo kwa gala ngogenze mkatalo gula. Soka meat no zako spices. So wanukulia boil. Yeah, so wanukulia boil. So wanukulia omuchomo omochi. Ngatekulia kochi spice chona. Si shiba ya tabuki de sindi ya mugasi wamu ne spice Diana. Na abateka wanunga Thanos. Na snappinga. Nibabula. Yoyo shiba nakuzino simu angu mkambwe mu. Mkambwe mu. Obade kudafaye no chano be in the known the juggernaut. Wine balukeza Frank Antambi. Ndabuli jo. Tubatusibwako Almontawa Enterprises Uganda Limited. Banafa wunga wagamba. Mbya real estate viva kwasi. Beba bitegira. Ategwa ya galo gende Canada. Tugamba atuwalo global conference. African Canadian Convention presents a global conference. On mental resilience. Substance abuse. Ayewe nanga bigena bera umusebo. Temba. Chitegeza kwata gana bonga wala binamba yesimu yeyo. Obengo sobolo kuberanga otambula bulungi. Atehaji ya sinchiza ye musomi wadua. Akugamba nti munaye mokoneko abenga sobolo kusomera kudua. Ebintu bitambule. Frank, bani betulina? Na bamaze yoda. Bamaze yoda? Topimika? Sipimika. We out.